kukuwa. Thank you, Mr. Chairman. Olwaleero abakulu okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa ku kukuuma ebisolo by'omunsiko ki Uganda Wildlife Authority balabiseeko mu kakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku byobusuubuzi okunnyonnyola engeri gye batambuzaamu emirimu gy'ekitongole. I want clarity whether this was donated money. Essira ababaka basinze kulisa ku ntambula abakulu mu kitongole ze bakola emitala w'amayanja wamu n'ensimbi ze beesaasaanyizaako okusinziira ku kiwandiiko ekireeteddwa mu kakiiko. Akulira ekitongole kino Dr. Andrew Sseguya yamala ennaku 16 zoka mu woffisi wakati wa September ne December omwaka oguwedde ng'endala yali mitala w'amayanja. Okusinziira ku kiwandiiko wakati wa nga 14 September Sseguya yali Hawaii mu America ate nga 24 September okutuuka nga 6 October yali South Africa ate wakati wa December nga 4-17 n'abeera mu ggwanga lya Mexico. Ababaka beebuuzizza ddi Sseguya lwakola emirimu gy'ekitongole mu ggwanga. Ekyo nakiraga nti omukulu talina biseera supervising aho game park. Kyovudola abe enjovu zitibwa, kyovudola aba mu game park amakubo si malungi, kyovudola aba nti n'abalambuzi bafunamu obuzibu. Okugenda ebweru lwa improving their skill. Ogenda okulaba nti buli ali ku nyonyi ye board of directors. Twebuuza lwaki directors bagenda baleka ba staff kakati capacity building ya uwange ngo authority enabeetya. Kyewali kyewuunyisa okubeera nti no organization yatambula omulundi gumu mu myezi ebiri. There is nothing out of the blue. Kigambibwa nti ng'oggyeko ddoola ebitaano eziweebwa Sseguya okweyambisa buli lunaku ng'atambudde olukiiko oluddukanya ekitongole kino lwasalawo okuwa Sseguya ddoola endala 10 bwe bukadde 36 zaakozesa buli lunaku emitala w'amayanja. Ate Uganda tuli nsi etalina sente ezimala. Tugamba nti zine sente enyingi eno omukulu gw'atambula buzigata wa muzinza n'okuzimba eddwaliro zigula n'eddagala. Sseguya agamba nti ensimbi zino zaakunywamu kacyayi n'abakungu abalala basisinkana emitala w'amayanja okuteesa ku by'obulamuzi bya Uganda. So obusente bwe obukozesa okusipendinga okungu okufuna ruumu okuleeta obumpwakipwaki okufuna projekita okukola ddoola 10 sente ntono nnyo. Ababaka era bakunyiza abakungu bano ku nsonga endala omuli okukusa amasanga g'enjovu enkwata y'ensimbi esasulibwa abalambuzi n'ebirala. Bano balagiddwa okudda mu kakiiko wiiki ejja nga baliwomu ne minisita w'ebyobulambuzi wamu n'omuwandiisi w'enkalakkalira ministry okwongera okunnyonnyola ku nsonga zino. Habad Ziwa, NTV akawungeezi. Lastly, Honorable Chair.